enkoko enzungu munana ze zikuwasiza abawala bano nga Grace Kakola omutuuze ku kyalo Busimbi Gombolola yakakasiza nti zize ng'onazirabye ayitawo n'ayita abakulembeze b'ekyalo. Ngeza okulaba ng'ebyoyo ebyokungulu byonna baagenda babisalako babisalako ate bw'ogenda okutuna mu mulyango gwabwe ng'ebyo bye baasalako ebya pinka akutte banalina zisiiga eddagala ensasa ebya pinka nga byonna weebiri awo. Abawala bano beewozezaako nga bagamba nti nab'enkoko baagulangule kyokka nakkiriza nti eyazibaguza baakitegeera nti nzibe kubanga yali azitunda ssente entono ddala. Yengamba mulamu ulira waliwo abagamba nti batunda enkoko. Mama enkazi gumu kitunda empanga ebiri ne tumugamba kale zituletere naye onazigo zituletedde ne tujja ne tumulaga wano yazeeta kusalamu n'ekitundu ezakawungeezi n'azeeta n'azisamuna okusinziira bbeeyi gye yatugamba n'enkoko ze twalaba. Aludde nga babba enkoko ezo ne bazireeta ne baziteeka mu kayumba ako ne bazikuumiramu ebbanga ne baziggyamu bajjamu bagenda batundako mpolampola. Abakulembeze b'ekyalo nga bali ne poliisi bagenze mu maka ga Nsubuga nayo ne baazaayo kyokka beewuunyiza olw'ebintu bye basanze. Eno basanze Nsubuga yadduse dda wabula waliwo atutegeezezza nga bw'abadde yakedde okumunoonya era ng'aliko ebintu by'avunaanibwa okubba wabula bwe yatuuse ewuwe Nsubuga yayagadde kumutema butemi. Mu bibadde mu nnyumba mubaddemu enjaga obutayimbwa emifaliso eminene esatu TV 2 DVD player 4 n'ebirala ku batuuze abakuŋŋaanye kulika bategeezanga ebimu ku bintu ebizuuliddwa bwe biri ebyabwe. Ssaawa ya leero mufaliso gwange ngukwatidde wano ekikakasambu gwange mwerose ebintu ebyo nabyanjulayo byonna. Sempeke basudde ssentebe w'ekyalo kino alaze obwennyamivu olw'obubbi obuyitiridde ku kitundu kyabwe. Nga tusaba abatuuze bongere okutuwa amawulire tukwasaganyize wamu tusobole okulwanyisa ababbi tubajje ku kitundu. Ebyo nga biri bityo omukyalo omulala Victoria Jambo agudde mu basajja ba LDU ku lw'e Kasenyi bw'abadde ng'akedde ogenda mu ddwaliro okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okusula ng'awulira obulwadde. Nasuze seewulira bulungi kwe kukeera ng'endeko mu ddwaliro. Neninda abatakisi ku lw'e Kasenyi nga tebalabika we wavudde owa booda. Ategeeza nti abadde agenda n'asanga ba LDU nga bakutte emiggo ne bakwata booda booda ne bagikuba wansi olwo ne batandika okubakuba emiggo. Tudde tuweta bwetu timukoona ne tusanga aba LDU basatu ne bagoba owa piki owa booda n'agezaako okontrolinga piki owa LDU omu yavudde eri n'akuba piki. Nansika bw'ati nengo wa booda naye n'adduka buddusi. Batimothe Kwesingwire ategeeza nti agenda mu kooti olw'okukuba mukyala we. I'm going to sue them and I'm serious on that. And I have to get the trial the best Antonis do it. RDC w'Entebbe Haji Nuru Njukimbabaali agamba nti omukyala ono owa booda abadde amuweese bwe yalabye apa LDU n'asalawo okudduka oluvannyuma ne bamwanguyira ne bamukwata oluvannyuma lw'okugwa wansi w'afunidde bino obule. Kubanga nali nabagamba abantu nti naddala abantu abalwadde bw'abeera ng'abadde mulwadde siraba lwaki adduka abeerewo ayimirire abanyonyole. Luka Kajiri ne Godfrey Sempe gye bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.